Bweza nnyo bweza ddala nze Omulangira Omuchwezi zaalwango. Kituufu oli mumbejja naye next time yogera yogera. Ntutte eddakiika nno nga mmeka okuwuliriza odiyo yo yogera. Oyogeredde wansi nnyo. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Omumbejja azaalwango funya obubaka ng'olaba olina mwannyoko, mwannyoko n'akuwa emberenge, emberenge n'akugamba nti zitereke ojja zitwalira maama wammwe. Kakati emberenge mu kuzitereka ne wajja abaana ab'obulenzi ne bazibba. Nga zisibiddwa mu buno obuveera obuwanvu bwe basibamu ndoza oba ze bayita ezo popokooni. Abaana ne bazibba emberenge. Kati n'ogamba ani yabagambye okugyayo emberenge zange? Emberenge ngenda zitwalira maama buli muntu alina maama we, buli muntu agenda akutwalira maama we. Ngaakuba maama era ddala oyogedde nga mumbejja wansi nnyo. Next time kibooko. Olina okwogera nnyo kubanga tubeera mu kiraasi. Kakati obubaka bwogera ekintu kimu, oli mwannyoko oyo yakuwadde emberenge oyo, mwannyoko oyo muteekeko eriiso jjoji. Mwannyoko oyo mwanditambula mwenna, mwannyoko oyo mwandituukiriza mwenna ensonga. Ye mwannyoko gw'ogenda gw'olina okutuukiriza naye ensonga. Emberenge zonna ziyakuwadde kitundu kye, kitundutundu kya mayembe. Mwana wa bulenzi yatudde mu department eyo, yatudde mu kitundu kya mayembe. Emberenge kye kimu ku bijjulo bya mayembe. Era oluyimba luyimbibwa nti mberenge mberenge baganikako amayembe, mberenge baganikako olubowa, mberenge baganikako amayembe, mberenge baganikako ago mayembe nnyabo. Muli wala wagenze okula nga abaana babbyeko ziri ezabalusa obulungi ne balekawo obuberenge obulala. Kati gwe tebalina nabyo, bakuloseza ekintu kimu kijjulo kya mayembe era nga mukikola n'oyo mwannyoko. Era singa mubakuba mu lubiri, kati singa mwakikoze dda. Emberenge ezo bakola emberenge ezevvu n'emberenge ezibaluse baluse obulungi n'ogabula emmere ya mayembe. Basirikale bo tebalyangako bulungi, ebyabwe bwe bityo. Okitegedde zaalwango? Nti buli muntu alina maama we agenda kumugabula. Gwe tuwula nga bagamba nti twalira maama okukugabula, ekyo kyandibadde kijjulo. Kijjulo kya mayembe. Mayembe ge gasaba ekijjulo kyemberenge, mayembe ge gasaba ekijjulo ky'omutwe ogw'ente, mayembe ge gasaba embuzi ey'oluyina, amayembe ge gasaba ebirenge, okuloota ng'ofumbye ebirenge, okuloota ng'ofumba mutwe gw'ente. Okitegeera kati ng'ono bwemuwulira obubaka bwe yaloose, ono zaalwango yaloose aline mwannyina, mwannyina amuwa mberenge mbwazitwalire maama. Ago gonna mayembe, byemu ku bijjulo bya mayembe ebikulu. Zaalwango ndoza tujja kulwa ku bubaka bwo, tetujja kubulwako nnyo. Lubaale ababanja, mayembe ge gababanja kati ge gakulembedde. Kabaka asindika abasirikale by'okuba abantu, si buli katikitiki nti yejjayo, wabula asindika abasirikale be ne babanja ne bakuba. Poliisi yagenda mu kyalo n'anoonya omubbi n'amukwata n'amuleeta. Olumala omuleeta amutuusa mu ngalo za bakama be nti, bakama bange yuno omulimu ngukoze. Okitegedde? Bwe kityo bwe kiri. Kale nno ensonga bwe zityo bwe ziri. Mayembe gababanja, so mwandibadde mugakolera ekijjulo eky'emberenge. Akagere ke mutannaba kuyingira mu nsonga, gwe manya kimu nti muli kikola.
Koddamu okuweereza obubaka ng'oyogera bw'oti, obubaka si bwakuddibwamu. Olina okwongera ku ddoboozi. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala, nze Omulangira Omuchwezi.